nga kuwako yonanga bisobola okubatenga bitambula musayi wakazo gwe kutegezezaako wa Super Mazembe oyinza okuba wajuwulirako tojuwulirangako kyogenda okubatenga kutegezaako omukulu we bamuyita Kasongo wa Kanema muzeyi wakaze musajja mukongo naye nga badde awangalirako saidi ze Kenya gyesobola okubatenga awangalira olw'embeera asobola okubatenga etambula yaliko mu kibiina kye bayita Oyesu Super Mazembe nenge mbera wesobola okubatenga etandikira omukulu ne gubayita Kasongo wa Kanema music yasobola okubatenga mutandikira ddala banga lyadda myaka gyankaaga nsanvu abagijjukira obulungi omukulu yasobola okubatenga egatta ne banene basobola okuba tebatandika ekintu kya music batandika ekika kya music gwe bayita lingala oba goyinda okuyita gwe bayita sukuse lingala gwe bayita sukuse oba gwe bayita shake abasajja abakongo oyo ate nga sukuso yatandika myaka gya 1996 era nga aveeyo saidi ze Congo yasobola okubatenga atalaaga monga n'amawanga nga omanyi nti Congo music we Congo y'omu ku music akadde kano yasengerwa ddala okubatenga asaanikira mu myaka gy'enkaaga wabula nga myaka gya 1998 n'asobola okubatenga yakwatira ddala eggwanga music gwe bayita sukuse era toyinza kubatenga bera basajja oba oyogedde ku lingala music ogo bayita sukuse oba gwe bayita dance music toyinza kubeera basajja nga Papa Wemba Pepe Kale bonna abasobola okubatenga bakikuba naye nga tuli ku nsonga ya mwana mulezi ono bamuyita muzeyi wakazi Kasongo wa Kanema yaliko mu kibiina kye bayita Oyestro Super Mazembe ekyasobola okubatenga kitandikawo saidi ze Kenya naye nga music asobola okubatenga mutandika omukulu ono gwe bayita Kasongo wa Nema myaka gya 1996 batandikira ddala nga bali saidi ze Congo eyo wadde ng'ebeera tesobola okubatenga ebangwira nga bomanyi nti Congo obudde obwo abayimbi baali bangi nnyo kye basobola okubatenga bakola basobola okuba tebava saidi ze Congo ne bagenda mu Zambia ne basobola okuba tebatandika ekintu kya music abakulu abo ne banne abasobola okubatenga beegatta mu kibiina bakiyitanga Super Vox we batandikira mpola ebiseera ebyo ng'ekibiina bakiyita Super Vox batandikira saidi ze Congo eyo nga bisobodde okubatenga bibalemerera olw'embeera nti competition yali amaanyi obudde obwo nga batandika ekintu ekikongo bayingira Zambia okubatenga bakuba mu bale era ne Zambia basobola okuba tebalwayo nnyo ne bayingira Tanzania ne basobola okuba tebafunira ddala obutuuze saidi ze Kenya omukulu gwe kutegeezaako bamuyita Kasongo wa Kanema emyaka nga 3 yasobodde okubatenga amala saidi ze Kenya embeera basobodde okubatenga etambula naku nga 2 zisobodde okuba te atufuddeko wiiki eno omukulu gwe bayita Kasongo wa Kanema y'omu ku badde basigaddewo ng'abasajja abasobodde okubatenga bakikuba yafiidde ku myaka egy'obukulu 73 yafiidde saidi ze Kenya makage ayaya omukulu oyo yali lead vocalist mu Super Mazembe era ng'erinnya lino Super Mazembe balifunira saidi ze Kenya batuuka Kenya erinnya basobola okubatenga Super Vox bali ejjako ne beefuula erinnya ne bayita Super Oyestro Super Mazembe erisobola okubatenga lyatandika naye nga bakutegeezaako Super Vox yo atandika 1997 kati bayingira Kenya ne beeyita Super Oyestro gye bayita Oyestro Super Mazembe ne basobola okubatenga batandika n'omukulu gwe bayita Pichana Kazembe waliwo omukulu bayita Luongo Didose era nga y'omu ku badde basigaddewo mpolampola n'omukulu ono mu Nairobi batuukayo mu mwaka gwa 1974 awo ne batandika okubatenga batambuza omuziki gwabwe n'akayimba nkowulidde ke bayita Kasongo obwasobola okubatenga butambulira ddala nnyo ennyimba ezasobola okuba ate nga zinyumira ddala abamu ku ba band members abali mu kibiina kino wetwogera abasinga bafudde era ng'omukulu waliwo omukulu abaaliko waliwo gwe bayita Loven Olongomba omukulu ono bandi yagivaamu mu mwaka gwa 1981 n'atandikawo bandi gye bayita Super Lovi awo nno n'akolawo ne bandi gye bayita Bana Likasi yatufaako mu mwaka gwa 1996 era nga yono azaala omukulu gwe bayita Wiro Longomba ne Vicky Longomba era abatandika n'ekibiina omukyala gwe bayita Vicky Longomba ayina batabani be bayita Kristen ne Lovi bakola be bayita Olongomba saidi ze Kenya bakuba kika kya hip hop abategeera obulungi oyo bali mu bajje bayita Super Mazembe waliwo omukulu gwe bayita Kasongo wa Kanema yatufuddeko wiiki eno yennyini lunaku nga lwakusatu ye bandi eno yagirimu paka mu myaka gya 8 awo ate awo n'avaayo neyeyingirako Oyestro Mivuluga omwaka gwa 2002 yatufuddeko waliwo omukulu gwe bayita Atiajo yalinga besi ya gita artist omwaka gwa 2006 yafa waliwo gwe bayita Bukasa wa Bukasa omwaka gwa 1989 yafa ate waliwo gwe bayita Lapoko Kayembe 91 yafa waliwo gwe bayita Kambo Kasongo yafa 9
waliwo gwe bayita Irongwe Didos yafa 99, waliwo gwe Fataki Rocks naye yafa. Abasinga babadde bafudde aba bandi ya Super Mazembe. Ona wosizira okubatenga otumbude abali ku Facebook mwena muli kubatenga mutumbude nga muwuliriza enteekateeka yonna. Y'omu ku basajja abadde basinga okubateba kuba Sukuse, era nga Sukuse ali mu kika kyogamba nti yeringala, oyinza okugamba nti dombolo ya solo naye eri mu style eyo mpolampola, bagikubira mpolampola nego bayita kwasa ne baba bakitambuza mpolampola. Nenga Super Mazembe wetwogerera abawagizi ba music omukadde oyo Super Mazembe nga mumanyi nti ono mukulu abadde ayina, waliwo omulezi gw'abadde ayina mutabani we gwe bayita Rongo Engoyi, basobola okubatenga basigala mu bandi eno. Waliwo n'omulezi gwe bayita Morris, basobola okubatenga basigazza erinnya lye bayita Super Mazembe. Nenga wetwogerera erinnya lino baalikyusiza olw'embeera nti bategeezezza nti balina fan base empya, era nga bandi akadde kale bagiyita Rookie and Rongwe ye bandi bagenda okubatenga bagiyita Super Mazembe. Bakigyewo olw'embeera nti tebyasobodde kubatenga bitambula bulungi nnyo. Akadde kano bandi gye bayita Super Mazembe toyinza kubatenga ogisanga akadde kano. Abaana ba mukulu gwe bayita Kasongo wa Kanema bagikyusiza erinnya ne bagifuula bwe batyo mpolampola. 2017 bandi eno omukulu ono basobola okubatenga badokita bamujja okubatenga performinga olw'embeera nti yali atawanyiza. 2017 kutegeezezzaako abasawo bamujja okubatenga performinga, era nga waliwo ne show gye yaliko 2017 gye yasembayo ng'ayogera ku kibiina kino. Bali bamukyazizzaako ku TV emusaidize Kenya nga bamubuuza Super Mazembe yali etya, yasobola okubatenga yava. Bali bakyamubuuza, omukulu ono yakaaba olw'embeera nti banne baali bafudde obudde obwo, abasinga nga basigaddewo abantu nga bana. Era eddoboozi lino lyali bwe liti wadde lyali mu Luswayiri. Abasajja bano bava Congo ne basobola okuba bafuna obutuuze saidize Kenya, era nga Oluswayiri baali bakola lwe baali boogera ne bagamba nti olw'ekatanga Kongo soko ulile. Habari ya masiku nyingi sana. Sina neno mimi mzima. Wako wapi wale wengine wote ambao mlikuwa nao kwenye bendi? Wenzangu wengi waliitwa na Mwenyezi Mungu Maulana. Mlikuwa wangapi kwenye bendi? Na labda ujitambulishe ueleze bendi itwaje? Samahani. Pole, nisipendelee kuzungumzia story na nyuma sana. Tulibaki watatu, tulikuwa 13. 10 wakaenda. Nikabaki mimi, Dodo Doris yuko hapa Connection Mulolongo, na Loboko yuko Mombasa. Alafu 4 yuko Amerika, anaitwa Majo Madulei. Wale ndio wazimba walibaki wa Super Mazembe. Au wenzetu wetu wote walienda, na wengi hawako mbali, wamelala tu hapa Lang'ata. Kwa sisi wote ndio hivyo kunaitwa huko, kwa sisi wote. Ye mukulu oyo abadde mu Luswayiri naye ng'amenya ensonga, ekibiina kyabwe kyasobola okubatenga kiggwawo. Bonna be yatandika nabo bonna baggwawo. Oyo gye bayita Oyesu Super Mazembe kyatinka nnyo saidize Kenya, bakijjukira obulungi. Era Kenya kye kimu ku kibiina ekibadde kisinga Super Mazembe. Waliwo n'ekibiina kye bayita Les Magelepa, waliwo Baba Bastoni, ebibiina bingi nnyo. Naye nga Super Mazembe wetwogera akadde kano batabani bono omukulu ekibiina bakikyusiza amanya. Wona wose okubatenga owuliza bali kubatenga otumbudde Sentinel FM, abali ku Facebook live bali kubatenga muliza Samogeli Saidi Ogametikoli, abali mu Abu Dhabi bali kubatenga muliza, abali mu Gulf mwena, abali mu Oman bali kubatenga muliza, abali mu Mafikeng South Africa